Ekikwekweto kino kikoleddwa mu magombolola 4 okuli Malangala, Namungo, Kakindu saako ne Butayunja. Essomero lino tuligaddewo lwaliro. Maama taata tumugambe nti essomero lyaffe lye tubadde gye mwatututtemu baaligaddewo nga teririna bisaanyizo. Agamu ku masomero agaggaddwa gasangiddwa nga tegalina biwandiiko bibakkiriza kusomesa saako n'okukozesa abasomesa abatalina buyigirize bumala. Mwafuna olukusa kutandika essomero? Twali twa processing twatandikako. Temulina kutandika okuggyako nga mufunye ebisaanyizo. Birikala bw'oyambadde emisasi ki? Kati gwe wasoma ki? Nga bw'omanyi embeera kati gye tulimu nenfuna awantu wensobola okufuna kyenja. Mu birala ebiggaza amasomero mwe muli okubeera n'ebizimbe ebitatuukana na mutindo so nga n'ebibiina by'abayizi nabyo tebimala. Mu masomero agamu abayizi basangiddwa nga beereze. Tunuulira embeera omuli tetusobola jjikira. Naye mwatulese ne tukolerawo contemporary. Agamu gasangiddwa nga makyafu bya nsusso ate nga kaabuyonjo z'abayizi ze bakozesa ziri mu mbeera mbi ddala. Abamu ku bazadde balaze obutali bumativu ku kikwekweto ekikoleddwa. Mu gavumenti abaana bagwa nnyo kugamba mukyalimu obugayaavu. Essomero tebandiriggadde nekye bandikoze wakirima ne bateddewo amateeka agaleeta abasomesa abalina obuyigiriza obumala. Okusinziira ku batwala ebyenjigiriza mu disitulikiti eno ebikwekweto nga bino byakugenda mu maaso. Era agamu twali twagaggalawo dda tugenza okujja nga tugadzeemu gatandise kale naago tusanzeemu obuzibu mu kugaggalawo naye nga tujja kugenda mu maaso n'okuggalawo amasomero gonna agatalina bisaanyizo naye nga amasomero agasinga go gabadde si malungi. Guno si gwe mulundi ogusoose ab'ebyenjigiriza okukola ebikwekweto mu disitulikiti y'e Mityana wabula ge baggalawo wayita ekiseera kitono bannannyinigo ne baddamu okugaggulawo era ng'emirundi egisinga abayizi be bafiirwa.